Bamukwate, okitegeera? By the way, kankubuulire, Kyagulanyi bannayo, eno video njagala ogikwate, ogitereke, ojja giyita mu gwokusatu. Okwawukanako nebyobufuzi bya Jono, bya kano Dr. Kiza Besigye, Kyagulanyi ng'omuntu politically, Ensonga zonna ezamuleeta mu byobufuzi nga munnabyabufuzi azakyevinze. Ensonga ezamuleeta azakivinze. Bulungi nnyo. Era bw'obeera ng'oli teacher, ng'oli mugolozi mulungi, Kyagulanyi alina first grade mu byobufuzi, because era kyekireetedde NRM okufuuka, Kyagulanyi obafuukira ekizibu. Ekisooka, bamunyooma nnyo. Gye bakumye omunyooma, gyabadde gyakumye okubeera expensive gye bali. Ekyokubiri, Kyagulanyi ye muntu ye politician mu myaka 5 akuumye ekigambo kye ng'akitambulirako bw'ati, ate ng'abadde ne press conferences nyingi, naye ng'olaba takola ki, taseeseetuka, talese nnyo zi slogan bakano Besigye ze baleetanga, okitegedde? Ku luno agenda, eh? Ku luno bigenda kuba bwe biti, okitegeera? Talese nnyo bi slogan slogan ebyo. Kati bw'otunuulira entambula gy'azatambulamu, ye politician abalansinze region zonna bukyanga ebyabufuzi bya Uganda bibeerawo. Ne Museveni ne Museveni bwe yajja n'awamba ti yabalansinga region. Northern Uganda eyo Museveni yakamala emyaka 10 ng'emukiririzaamu, naye ng'emyaka egyasooka okuva mu 90 nga tebamutegeera. Museveni yagenda okukuba campaign eyo mu Northern Uganda mu 96 nga bizibu, nga tebamukkiriza kugenda. Eh? Amaze kubakkirizisa lwampaka nti ye pulezidenti, n'abateekamu entalo, n'abateekamu bino, n'abateekamu biri, ne bagonda. Ne bakkiriza. Aha, agamba ga wano ze mbatasiza ku koni. Eh, n'agenda e Karamojja, n'abateekamu bino, n'abateekamu biri, obwavu ne buluma bali, n'abamma amalwaliro, n'abamma enguudo, okitegedde? Kati bwe bamaze okukkiriza ne bapondooka mpolampola, natandika okugenda ng'atwalayokko, eh? Ku buntu obutonotono, naye nga sebo baagaana, nga buli lwe balaba Museveni balabira ddala omuntu eyajja mutabani waabwe Obote omugaati mu kamwa, balabira ddala omuntu eyajja mutabani waabwe Amini omugaati mu kamwa, Batito Okello, okitegeera? Kati nga bagaanidde ddala. Ah? Kati bw'otunuulira Bobi Wine nti region zonna zibalansinze, gwe wawa osuubira nti wano agenze takozewo bulungi as the politician? Yeah, wasinga wonna akoze bulungi. Yes, nti wosuubira Bobi Wine, tosobola kumusuubira nti asobola okugenda e Karamoja n'ateeka Abakaramoja ne batula ku ttaka n'abanyonyola ebimututteyo, okitegeera? Ne bakuba engalo n'atambula n'agenda ajumanyi, n'agenda eyumbe n'akola kyekimu, okitegeera? So ogenda okulaba nti ye ng'omuntu, eh? Achievement nene nnyo, eh? Ku side ye. Kati eno video njagala ogiwe Bannayuganda nti bo bennyini kati ekisumuluzo, eh? Ekisumuluzo either ekiggulawo okusigala nga bafugwa bwe batyo mu mbeera eriwo oba okukyusa, kati kiri mu ngalo zaabwe. Oba ontegedde? Ekisumuluzo kiri mu ki? Mu ngalo mu zaabwe. Ngalo zaabwe. Luli baagamba, Kyagulanyi yatugamba tulonde akalulu, ebisigadde tukole ki? Tubireke, tubimulekere. Laba byatukoze. Era Kyagulanyi abadde n'ekizibu kinene nnyo okuzimba ekintu ekyo. Abavubuka kyali kyabamalamu ki? Amaanyi. Amaanyi. Kati ku lunaze n'ennyingo 4, akalulu kanoonye, genda okalonde, eh? Genda okakuume, ate bwe bakugamba nti kabbiddwa, eh? Kabanje, nze siriimu. Eh, byekwatiremu. Aha. Nze nkukulembedde, naye After n'okubyekwatiramu. elections mugenda mugamba ki? Nga temubyekwatiremu. Kitegeeza munadda mu nyumba ne mwebaka, ye mumubanja ki? Eh? Kamanda bw'akulaga nti fata adui, eh? N'akugamba mukube, eh? Gwa amasasi n'ogakuba mu bbanga, oba okyamubanja? Oba tukyamubanja. Kati ono kamanda abagambye bwe bakabba mukakole ki? Mukabanje. Mukabanje. Mugenda mugamba ki nga bakabatutteko? Nga temukabanjizza. Eh. Oba kitegedde? Yes. So kati no, n'ekirala n'otunuulira ne bannabyabufuzi ababadde bazanya smart politics, Ng'abantu bonna obwongo bwabwe bwakwatira mu buli side. Mu NRM baddemu abasajja abazanya smart politics, eh? Nga President Museveni bajja akola ki, bazze atambula nabo ebbanga lyonna. Otunuulira prime minister, Amama Mbabazi. Apollo Nsibambi yali smart. Amama Mbabazi abadde smart. Luhakana Rugunda nga ndugu ye ate ye mulaba edduka. Okitegeera? Kakati Musajja waffe Masaka yali smart. Aluwa? Yali vice president. Yes. Bebamu ku basajja babadde bazanya smart politics wano. Kulu Sekandi. Sekandi. Kati ne bano aba opposition ne baagala ate bazanye smart politics without power, ne bagira mataayi. Okitegeera? Yes. Nga Mpuuga ayagala afaanane Mbabazi. Mbabazi. Seggona ayagala afaanane gundi Nsibambi ono. Okitegeera? Amataayi ago, eh? Nga bamanyi nti floor ya parliament kwe bagenda okusinziira okukyusa obuyinza. Eh? Kyagulanyi azze n'abadivertinga nti ebyo mubikoze ebbanga ddene, biganye okukola. Museveni ekintu kyeyategeera kyali eki, eh? Mu kisanja kino kwe butaleeta ba smart politician. Abakuleeta ba smart politician, ate kati singa taliiwo wadde n'akamu, NRM yali eweddewo. Era yatugambirawo nti alese bavubi. Yes, awo namuwa credit nti ebyobufuzi abakulembeze obalonda okusinziira mu situation nga bwekola ki, bweri, nga bweri. Ah? Nti mu byobufuzi biri ebyabaluhaka na Rugunda, Bambabazi, n'ebyobufuzi by'emmeeza byali bingi ebyali byetaaga okuteesa. Eh? Obwakabaka bwa Busoga bwalimu emitawaana miyitirivu, ne wano obwaffe obwa Buganda nga emitawaana miki? Miyitirivu. Mingi. Ogenda wa nga buli wamu emitawaana miki? Mingi. Kati nga beetaaga diplomacy nga yeetaagisa. Kati bugenza okutya nga ebyobufuzi speed gye biriko, nga diguli ennyingi si zezibikola ki, Nga si ze zibifuga. Okubicontrollinga. Eh. Kati nemuleeta nti okulaba nti mu basajja bali bananga obajjewo Nsibambi, n'oggyawo Ruhakana Rugunda, n'oggyawo Amama Mbabazi, nga ddala ogenza okunoonya nga Nabbanja yalina obbaddira mu bigere. Okitegedde? Nga yalina obbaddira mu bigere, ate nga bwogenda okunoonya ani asinza okuwa ekifo ekyo vibe, ng'ate era Nabbanja. Oba ontegedde nti Nabbanja bwe yajja teyakola teyatuula mu ntebe z'abali. Yamanya ewamulondesezza nti ŋŋenda kuwemula buwemuzi mu byalo eyo yonna. Bagiyita fungua ki? Eh. Zino emotoka fungua barabara. Eh. Zino ezisigula enkonge yo bayinginiya bagigambye nti yita wano. Weeyita bunduuza. Ye, bunduuza, oba waliwo omuyembe oba waliwo omupaapa ali ku ttaka. Yes. Kati Nabbanja kyazakola ki, kyazakola ebbanga lyonna aba kuzanya smart politics. As the prime minister, Kyagulanyi abadde agenda kuba bano n'emitwe gigalame. Ontegeera? Naye Nabbanja olutalo yalujja mangu ddako.